sente zaabwe bazibawe awabula onako olukeseza olwaleero kyetutegeddeko nti omukulu yakubiddwa emigoba nte however tetujja gamba nti bano be bamukubye kuba si kikakafu okunoonyerezebwa kukyakola kubaani abamukimye owe ne bamugunda ne balekamu kasa ne bamusuulawo poliisi neyita abamu ku bamukwatako bamubeera okumpi okubanga bamutuukako naawe kosooka obiraba era nga tusaba mukama asobole okuba nga atamuwonya mangu Tamumukuba. We deeply apologize. Twamusanze n'amasuba mu kikajjo omusirikale eyankubidde sino ogenda otuukayo n'amasuba nga ali awo yenna takyategeerekeka bamukubye oba bamukoze biki ku mukono naye ekiwundu ekyamaanyi kisinga beera ku kugulu kuba etwamutuukiddeko nze namulabidde yabadde tasobola kwogera. Mukunja ataseera omukunja